njagala okusooka okwanjulira wadde bampadde eddakiika 3 abakulu baffe abatusobozesa okutuwa ensimbi zetweyambisa okukola emirimu egyo egy'okutumbula ebyobulamu. Omukulu ono ayimiridde nange bamuyita William Kidega, ng'oyo akola mu kitongole kye bayita PATH. Simanyi kukimalayo, ndowooza PATH era PATH bwe kikoma, naye nga bakulu bano nga bakolera wamu ne USAID be bawaddeyo ensimbi sidi zeekozesezza mu Luweero okugezaako okutumbula ebyobulamu. Omugenyi waffe omukulu ndowooza yali agadde okuwulira ku ddoboozi lye mu katono nnyo. Thank you, Honorable Minister, the RDC, the leadership. I'm pleased to again meet Honorable Naduri. The first time I met you officially introducing the project was in 2014 August. And he told me history about how we are one in Uganda. I will never forget that. That's the history I remember. We are very committed to working with the district to ensure that we improve the quality, availability, and accessibility of health and social services. We pledge to commit. Webale nyo Sebo. Sebo omugenyi waffe omukulu era gwe tumanyi tayogera ne pulezidenti waffe butereevu, twesiimye nnyo okubeera naawe olwaleero. Ekigenda ky'olunaku luno tukyogedde. Ekisooka kwongera okumanyisa abantu baffe akawuka kano akaleeta obulwadde buno obwa siriimu, engeri gye kasaasaanamu n'engeri gye tuyinza oketangiramu. Ebibadde wano wonna obwedda, ennyimba, emizannyo egizannyiddwa n'ebikoleddwa byongodde okutuukiriza ekigendererwa ekyo. Ekyokubiri kwe kwongera okujjukiza nti ddala mu butuufu siriimu akyaliyo. N'olwekyo buli muntu yenna bw'aba alina enkwata gye yeekwatamu alina okwekwata n'obwegendereza. Gavumenti yaffe nayo neyongera okukitegeera nti obuyambi bukyetaagisa naddala mu byensimbi okusobozesa okulwanyisa akawuka kano, okukatuusa ku nfeete n'okutuukiriza ebigendererwa byayo ebya 999. Sijja kubiddamu kubanga omukulu oli owa Health District Health Officer yabyogedde bulungi. N'olwekyo njagala okutwala omukisa guno okwebaza ennyo District ya Luweero Administration, ba technical staff ne ba politicians, maama oyo RDC tubadde naye mu nteekateeka ez'omukolo guno, ate era nga akumanyi obudde nange nakye mwewunyizzaako nnyo, n'abakulu abalala be tubadde tukola nabo okusobozesa omukolo guno okubeerawo olwaleero kubanga mukulu nnyo. Ne neebaza n'ebitongole binnange byonna ebirala nga bye byolesezza ebifaananyi byabyo wano ebitweyambyeko okukuza olunaku luno olwa HIV/AIDS wano mu Luweero, naye ate era nga tumanyi nti era lukuzibwa mu nsi yonna. Twetaaga okwejjukiza nti obulwadde bwa HIV/AIDS mu nsi yonna bukoze ekizibu kinene nnyo mu kukendeeza enkulaakulana z'ensi. Gwe naawe teebereza abantu miliyoni 36 n'obutundutundu 7 be balina akawuka ako, miliyoni 36, era nga kwezo miliyoni 36 abantu abasukka mu miliyoni 35 bafa olw'obulwadde obwo. Kiba kitegeeza nti enkulaakulana yonna yali badde ebeerawo, amagezi agali badde gabeerawo ag'abantu abo sigasobola kubeerawo. Nze ndi musajja munnabuddu, naye siriimu siyinza kumanya kwegamba, siyinza kutotola bizibu byatuusa ku Rakai na Masaka, kubanga obulwadde bwe bwajja abantu bonna nga baagala okudduka ekibambulira, abakozi, aba bizinesi, abasomesa ab'amagezi n'abantu abalala bonna badduka ne bavaayo ne bajja e Kampala, Rakai n'asigala matongo. Kati bye tulwanako okuddamu okweddabulula n'okukulaakulana. Wabeerawo siriimu, twabeerawo nkulaakulana. Mu Uganda
tuyina obutundu 7 ku buli 100 n'obutundutundu 3 obw'abantu abayina obulwadde obwo. Ate wano mu Luweero tuyina obutundu 4 n'obutundutundu 5 abayina obulwadde obwo. Ate nga kwabo bakyala be basinga okubeera n'obulwadde obwo obutundu 4 n'obutundutundu 8, naye nga bulabikira nnyo bweyolekera nnyo mu bantu ba sexual workers oba abatunda akaboozi, abavuga agamotoka gano aganene, boogedde wano ku mabodaboda boliawo n'abantu abalala bangi. N'olwekyo SIDI ng'ekolaganira wamu n'abapaasi twatandikawo program gye tuyita ey'okutumbula ebyobulamu, naye nga tuyisa mu kuperereza n'okusomesa abantu okutegeera obulwadde obwo, okubweteekerateekera n'okulaba nti basobola okutwala amaloboozi eri abo bekikwatako okulaba ngeri ki gye bayinza okuyambibwamu. Era nga tutunulidde emiramwa 4. Ogusooka nti eddagala n'ebikozesebwa byonna ebigendera ku ddagala mu malwaliro bibaayo, n'amalwaliro gaddaabirizibwa. Nfunye omukisa okuwulira ku DHO ng'ayogera, era sirina kubuusabuusa byayogedde bituufu. Tutuuse ku nkulaakulana nnene mu kintu ekyo, okulaba nti ART clinics oba clinics ezijjanjaba Mukenenya mu health centers ezisinga obungi kati ziddwawo, era nga n'amalagala muzisinga obungi gyegali, era n'abasawo gyebali. Naye era situjja kulekeraawo, tulina okwongera okulaba nti ebintu ebyo bituuka buli wamu. Ekyokubiri kye tutunuulidde nga ekitongole ekyo kwe kulaba nti n'eddagala eddala eriwerekera ku kujjanjabibwa okwo okwa HIV AIDS oba Mukenenya nako kubeerayo mu malwaliro, eddagala ne libeerayo mu bungi ate mu butuufu bwalyo, ate nga n'abasawo ye point eyokusatu gyebali abayinza okulibwa n'okuwa okubudaabuda n'okujjanjaba obulungi abantu. Ensonga eyo nayo etandise okukolebwako, naye mugenyi waffe omukulu twagala egende mu maaso okulaba nti ekolebwako. N'ekirala twateeka obukiiko obulabirira amalwaliro ago aga Health Center 3 ne Health Center 4. Twagala obulwaliro obukiiko obwo busomesebwe, buzibwemu amaanyi okulaba nti balondoola enzijanjaba egenda mu maaso mu malwaliro ago. Nga maliriza ndowooza dakika 3 zigenda kuggwako. Akasooka waliwo wadde omulanga gukubibwa abantu okwekebera, naye kizuuliddwa wano kusinziira ne ku mizannyo egizanyiddwa nti ate abaami bo tebajjumbidde nnyo kukeberebwa kuno. Kati abakyala bwe bagenda ne bakeberebwa ne bafuna eddagala lyabwe ne batwala eka, ate bali bampolampola ne balimira, ekiviiramu okulimira mu bungi oba okulimira mu butono. Byombi ebyo si birungi era si bituufu. Awo no tukubira abasajja omulanga nti nammwe mugoberere enteekateeka ze muwulidde wano, era ezo ze tuli mu kuyisa nga SIDI ekitongole n'ebitongole ebirala, okulaba nammwe mugenda ne mubudwabudwa ne mujjanjabibwa ne mutafuuka nti mumira eddagala mu kwekweka. Ekirala nti waliwo clinics ezimu ezitalina bujjanjabi butuufu. Ekyo ndowooza kyogeddeko, omukulu oli ekyo ajja kuba akikolako. Pozi n'ekisembayo, abasawo gye tuyise beekubira omulanga ku mayumba gaabwe ge basulamu agakyali amabi, era ng'ekyo kye kibaviiramu abamu kuba otwogera nabo okuba nti tebasobola kusula ku malwaliro na kuwa bujjanjabi biseera byetaagisa eri abo baba beetaaga obujjanjabi obwo. Awo nno omukulu oli yayogedde ku infrastructure ezigenda mu maaso, naye ndowooza bwe ziba zikolebwa n'ennyumba z'abasawo bwe basula nazo zikolebweko, kubanga bona nti balinawo basula tebajja kusobola kujjanjaba balwadde, bo bajja kubeerayo akasawo katono bagende. Nekisemberayo ddala ssebo,
tumanyi bulungi nti otuuse eddoboozi eri pulezidenti waffe. Kano akaliwo akegugungo ak'abasawo ffe tubadde tusaba nti kasobola okuggwaawo mu nteeseganya ennungi. Awo no wabeerewo empuliziganya ku nzira zombi, ey'ababatwala n'abasawo bennyini bawulizibwe, tulabe nti ate abantu betugamba nti bagende mu ddwaliro tuba situwogedde zeero, kubanga bwe banagenda mu ddwaliro ne batasangayo basawo olw'ensonga emu oba endala, kijja kubanga kyetukolerera tikituuse. Awo no tusaba nti ekintu ekyo kiwulirizibwe mu bukkakkamu mu bulungi, abasawo basobole okudda ku mirimu n'ebintu bisobole okutambula obulungi, n'abantu beyagalire mu bulamu bwabwe. N'obugambo obwo ssebo tweyanziza tweyanzeege, nziramu okugamba ntuba mu kitongole kya PATH ne CD era n'ebitongole ebirala byonna ebiri wano ku lwabyo. Neyanziza neyanzeege.